munkube ba defudemba mu gwangere kama kuba mu kibuga Kampala nga bifuuse bidiba. Ye yasalako motoka taxi yaleeti saba saba z'omwali abakyala n'abaana nga badde ettororo. Mukatambi akasasana ku mikutu gimugatta bantu kaalaga ekikola ky'omwami John Nicholas Lubega yali avuga motoka ya loole etabula nkokoto. Ngadde ttororo ate we yadde emabega okutaasa abantu abaali mu motoka nga bwannyonnyola Delta TV. Nga naye abali mu taxi bawanise emikono beetaaga buyambi kuba amazzi gaali gabaye gajingidde nga tebasobola kuvaamu. Kuviramu nga kutwala kuba gaali gatambulira ku sipiidi y'amaanyi. Ne nsooka ne ngezaako gisindika nga mba mabega. Kyaddeko face gisindika. N'olwokuba amazzi gaali mangi ne taxi nga eseeya buseeya. Ne nteekako omuguwa ogwasooka ne gukutuka. Nga nina okusirisa duramu yange eyeeto ereme kwetoolola ntambulira eri ku duramu nzije nsiba omuguwa ate nzireyo omuge nekikola kaba katonda nanyamba ne nsibako omuguwa mala ogusibako ne nzirayo ne nvuga ogwasooka bwe gwakutuka ate ne nziramu ne nkomawo emabega ne nziramu ne nzisaako omuguwa ne ngusiba ku gaadi ya taxi nekugadiye moroka yange emabega ya complete mix awo ne nsika paka katonda bwe yanyamba ne bavaayo. Ono atubulidde lwaki omuntu yandikoze ekikolo ekyobulabe ng'ekyo naye ekisobola omutwaliramu obaolyawo okutwaliramu omulimu gwe. Kyokka ne weebeera mbuzi ogisanze omuguwa gugituga osobola okugitaasa naye ate olwo abantu ekirala ekyasinga okunkwatako nti mu takisi mulimu alimu abakyala nga bawanise abaana abakulu bwe bati abaana baleme kunywa mazzi kuba baali kugoga batuuse mu nga bo bawaanisa abaana ne ngamba akanzireyo at least nali bavuddeko naye ne ngamba kanzireyo nsika abantu abaana at least. Oluvannyuma tutuuseeko ku dduuka ly'omukyala Hajjat Mariam Ssenyonga omusobuzi ewe bajja amusanyukidde nnyo olw'ekikola kye yakola n'amukubako ettu ly'ebintu eby'enjawulo. Mami Lubega, a saint, a gabby, a saving gabby. A saint is a saving. As a saving. Christmas package. Christmas package. John Nicholas Lubega asiimye nnyo ekikolwa kino eky'okumusiima era wano Hajjat naye abadde n'obubaka bwe. Za Katonda kisooka kubanga nze nnyinza okuba ng'omuntu nali nsobola naye Katonda ye yansobozesa. Nnyinza okuba nze oboolyawo nali ninamu n'emputu egaana naye Katonda nga ngamba no olina okukola ekyo. Nebaza Katonda kubanga yansobozesa. Ekyokulala nti nebaza Katonda nti oyinza okukola ekintu nga gwe tolina ky'osuubira naye abantu ne bakulaga nti kyewakoze kuba nze nakikola siina kye nsuubira naye kati ne Hajjat mumanyi ampadde ebintu nene weewaayo weebala omutima ogwo weebalinyweebalire Katonda Allah yeka yabakuddizaawo akusasula musera akusanyusa nga buli kaseera ne famire yo simanyi nakituliza kukola simanyi nakituliza kuwa nayeza bwe nakiraba mu butuufu ne kinkwatako ne ndaba nga simanyi bwe bandikwebaziza nze nali mmanyi abantu bajja kuvaayo like bagamba omwami oyo ali luddawo kubanga bulijjo tunoonya abazira tunoonya abaki naye nze ngamba abazira babeeranga abantu bwe bati. Hajjat Mariam Ssenyonga abadde n'obubaka bw'abantu ku nsonga eno nekyo bandiyizeemu mu kikola ky'omwami John Nicholas Lubega. Badde kwebaza mwami Lubega omutima ogwo era n'abazadde abali eyo bongere bambi okutraining abaana bano buli lwamukuliza mu ddiini yonna gy'olimu omutima ogwo agufuna tugezeeko bawumbawumbo baleme kubanga bakakanyavu omwana buli lwakulanga mukakanyavu tasobola kujjukira kintu ekyo tubakulize mu Katonda obukakkamu obwo obusuubira kubanga eno ewa Katonda tuba tubumbawumba buwumbuwumbu. Ibrahim Ssebunya, Delta TV ya Masukkulumu.